Gavumenti ngeita munkola electricity connections policy ECP yagunja wenkola eyokuyunga abantu ku masanyalaze ku bwerere wobula olw'ekirwadde ekisenyiga corona ekyakosa buli kimu n'enteekateeka eno yagootaana. Mu nteekateeka eno amaka agasoba mu 200 mu muluka gwe Bulando mu Masaka City be beewandisizza mu mwaka gwa 2018 era nebayalinga ennyumba zaabwe nga balindiridde gavumenti okubayunga ku masanyalaze ku bwerere wobula nga ne gye buli eno tewali kyali kikoleddwa. Abatuuze bagamba nti wayitawo mbale abaawumeme ne babalimbalimba ne babayunga ku masanyalaze mu bubba wabula nga kati babafuula nsuku olw'okubasoloozanga mu ssente olutatadde nga babatiisatiisa okubajjako amasannyalaze singa tebasasula kyokka nga tebafunanga na mita oba obuuma obubala amasannyalaze. Njawo nga omusajja bajja banga kino ki omaze kwalinga kijja kussaako obulenga oyaka nga ogumikizaako ki kayaka. Mbanje yo nako kubesemo sebo olidawa sebo njye mu town twa sente oba kye kyo twa sente kiba kitwala nga basebo wakati ko zente njye no oba kye kyo se kusemu ya feno bampuze lusuku esatu etano ebiri meka. Sergeant Edward Kiseka eyali saba kunzi w'enteekateeka eno mu biseera mwe bawandiisiza abantu atulaze empapula zatubidde nazo n'asaba gavumenti ebawe mita basasule kye bamanyi. Wiiki emu abantu nga basatu tuvudde Kampala tuvuddewa nebeerimbika mu mulimo gwe gutali gwabwe. President atuweze mita abantu basasule sente zigende mu gavumenti gavumenti esasule abakozi b'amasannyalaze. Akulira ebya mita nga buno bwe buuma obubala amasannyalaze mu mumeme Masaka Patrick Tukamshaba avumiridde enkola y'okuyunga abantu ku masannyalaze mu bubba n'ategeeza nti enteekateeka ya gavumenti yeeyimiriramu wabula nga ababasobola okusasula 77 basasule bafune mita ate abatasobola bagomenkirize. Kuba okweteeka ku masannyalaze nga tolina mita obanga okozesa kamyufu n'alinnyo mutinga sifa baumeme bakuwadde amasannyalaze kiba kikyamu era guba musango era be bantu abo be tuli mu kukwata. Ensonga eno yetanudde abakola amasannyalaze abeegattira mu kibiina kya Nest Electrical Contractors Association NECA okuvaayo okusomesa bamufuna mpola kulonzi z'amasannyalaze eziri mu Centenary Bank ku magoba ga 10% omwaka wabula nga basoose kusomesa abakola amasannyalaze mu Masaka nga be bananyekiza enkola eno mu bantu. Bw'otwala ba client ng'obalaze ekyokkola bajeti ozikoze ku bbeeyi ensaamusaamu ne bakukwasa ssente gwali registered oba weyalingira n'obateekayo mu bumeme n'ozza lisiiti zaabwe. Kyokka omuyima w'ekibiina kino Augustine Kakinda ategeezezza nti enkola ya loanzi zino emaze emyaka 10 naye nga n'abakola amasannyalaze tebagimanyi olw'okuba tebali bumu. Ne bwe tuneegatta kijja kuyamba bali abalina obwetaavu eno wansi batuyiseemu tubutuuse mu bantu. Abanneka basinzidde mu musomo guno oguyindidde ku rugby grounds mu Nnyendo ne bakunga bannaabwe okwegatta ng'olwe banaalongoosa omulimu gwabwe. Tugenda nga basesinge bakasitoma baabwe babajjeko bakolere bajeti bagende mu banka bafune looni esasula amasannyalaze ago bafune amasannyalaze. Ne bakasitoma bagenda kuyambibwa okufuna amasannyalaze mu budde fesinga tunaba twegasse bagenda kuyambibwa okufuna amasannyalaze ku bbeeyi entuufu yennyini bateekeddwa okugafunirako. Joan Navawes ne Yusuf Muuluzi, BBS Telefina, Gamboze.